I'm ready to be there for you. Oyagala kweddiza nambwayo. We are in the same size, the same age mate. I can bear you, bro. Sweetheart. Like serious. Who is your bro? Era dala we musajja abakubonya abunyanze wendi. Musajja ki? Oyo gwa kusanza kukusiza ddala oli eno mu bisike n'emisula gina kuyingira. Akunyula buki? Tuna beeri. Yani. Tawo omwana wo. Boy, tubango yagala kudduliza mu kasuna mbye okusaaga mayi mutandikira mu kusaagiriza abavubuka. Mujala suuno ono. Ebiseera bisinga oli muntu wange ate n'ono muntu wange. So siyinza kwebbululira mu muntu. Tetutomanya ebiyita ekiro. Tubasanze na munsike ebiyita ekiro. Abadde amaze ennaku 2 tumugenda temulaba. Abadde amaze ennaku 2. Wuyo engeri gye weetegamu weeteganga ka smart wire eka. Oli ku mukazi alina poloti ye toyagala kubba gwe poloti yagizaayo. Akubuuza olina ekyapa. Agisimbuza obuuza. Amubuuziza olina ekyapa. Obanja za mata, obanja za papa. Niwe nayo omwana wabe, mwana tu. Obanja za papa. Njogera wati naiskulira. Ompulira. Ompulira. Ndabyo obanja papa, obanja simanya, temuyina na wakusula. Toyina wakusula kakasa. Omwana wa mwezi amatano kasete. Omwana mwezi anyola kasete kuba papa zo so papa za me kwanze sizana. Sokupera ko muzigo gwango labe obulabi. Kuba musajja akunyiza wena ogenda kukoba obadde otaddeko weiti. Wena yirabe ekikono. Kiki? Kati nkusanze no musiko. Nkusanze no musiko otubulako tukunoonyeze ennaku 2 tetukulaba. Wankolede ka straight roof. Jangu. Omusajja akutabudde ntakutabula nze wendi. Ate wala ndugulira musajja musiraamu ng'oli musajja wasobera Pastor Tom. Tujja bake nkwasaganya tukikwasaganya. Wa brother Lord sorry. Tumaze ennaku 2 tetukunoonya tukulaba. Tukusanze no munsiko no sima bayite olweyita. What is the problem? Tuna beni era yekyali problem. Nabiga. Wano otaddeko omubiri. Ebina byebalabye. Kyose bina. Naye omubiri agukoze. Kyose bina. Wagenda n'ekiki ekyasuna be. Interview mugikoze kiro mu kibira. Tumaze ennaku 2 tumunoere tumulaba. Stress kiki kyakutuukako mwana wange. Kuyinza okuba nga simanyi. Nze nyinza okuba ne stress. Oyomba gino omusajja yakya. Stress n'ogejje bina. Wangi nyabo. Ani bagamba kusaba mbonno oyambala akabino olinga olina mukasa. Gwe Ibra tomulumye. Kisobola mulumya shawo n'omwana kazungu. Yakunyula buki. Simanyi wafuse mulogo. Sokoke. Wano daddako n'olubuto. Bwakunyula buki. Tugenda kufuna interview. Alendako sokojje. Ibra. Tugenda kufuna interview yoyagala. Wabadde weekubagiza naye nga kanze nze wendi I'm ready to be there for you. Oyagala kweddiza nambwayo. We are in the same size, the same age mate. I can bear you, bro. Sweetheart. Like serious. Who is your bro? Era dala we musajja abakubonya abunyanze wendi. Musajja ki? Oyo gwa kusanza kukusiza ddala oli eno mu bisike n'emisula gina kuyingira. Akunyula buki? Tuna beeri. Yani. Tawo omwana wo. Wanje? Nambwayo disappointing wallahi tetujja bakutole. Alakweddiza mukazi wa bene. Ate munne nkole ki? Namba. Kale buuza kale yogerako ekigambo kimu. Ekigambo kyegenda kwogera. Tewali. Kye kimunyiza bwe kityo atubulire kale. Ezo siri munye. Ekimanyi abadde ataddeko weight naye stress ezigenda okulala ogenda kusala weight. Atoddeyo oli nambwa version eri nambwa version enkadde. Kati kye kikukyankalanya. Kale kyapa ky'omusajja ali otwala ki? Oba bye bita bisokusa panga fayi. Ate problem lwakuba nayo omayi wakunaye. Oba ina ebintu ebirala biwagenda nabyo byatatu. Wamuwa kyapa onosigaza ebintu byebirala. Bane kati zoro. Wallahi omusajja olayiko ina ebintu byebirala.
kubanga sikyo ensonga ziriza wadde eka n'alowooza n'alaba n'ayakaana wonna kati wayiga n'okwambala engoye empanvu ndi waita oyambala ngoye empanvu ng'otega obumasu ng'omutega obumasu mu levo zonna kale buuza kuba tulaba tugende akubuuza olina ekyapa agisimbuza obuuza amubuuziza olina ekyapa ne kale tuveeyo tuveeyo kakati kyembuuza omukyalo ono abadde alina ebimusomo tubadde tumunoonyeza ennaku bbiri nga tetumulaba olimbanza abanjagala bandaba abanjagala bandaba olimbye nnyo naye towulira mpewo kano kadoski bayita bano kawanu shoroda katonda ku Seven Stars Beauty World sagamba nti ani Seven Stars Beauty World editaako jakajjamu tebannasasula za bulambo togenda kulanga byentunda otunda ntunda engoye nkola abakazi obubina tayira amazima soka okyusekako tulabe jakakasawo kali wama wa kamera togenda kunsalirawo indako okongambye okola abakazi obubina kiba kibi nnyo okubanga okola abantu obubina nga gwe toyina kiba kibi kyusaako kale obalageko tulabe kyusaako tulabe naye omanyi weetya ngenda kufunira yunivesity e Bulaaya ate yejjugira ayagala bbina ate biki anti oŋŋambe gundi yonooza abasazi bbina nga twagala tolikuliyo n'amahipu ndaba gayiseemu eno gagenda kunfumira byebyo ndyawo nga ndaba muna stress zikujjudde nze nambwayo nze ndabika stress nze nambwayo ensonga mwazimaliriza omusajja okamuwa ekyapa kye ekiggwa olina emirimu ati nawe mbadde ng'obanja z'amata obanja z'amata obanja za pampa nine ndiba nnayo omwana waabe mwana tu obanja za pampa ompulira ompulira ndabye obanja pampa obanja simanya temulina na wakusula tolina wakusula okakasa meri nambwa tolina wakusula ompulira bulungi nnyo kuba kati bwe naateekako obumayikulofoni oyinza ate obutampulirira naye kati kyembe nga wenkulabye ngaosaba pampa simanya osaba z'amata ate olwani gotulaga where's the problem nze mbadde njagala ngenda kusasula wano ku live kuba nawe ndabye omwana talina pampa temulina wakusula yeetaaga z'amata kansasule sente z'amata omwana mwezi ki omwana wamezi amata anyoga sente omwana mwezi anyoga sente kuba pampa zamme kuba nze sizaalangako sizaalangako omwana simanyi sente pampa mukazi wo oli gwewazaalamu omwana yatwala polotiyo mukazi waawe omukazi gwewazaalamu omwana swaza bakwagale aliwo kugamba bana yibula waliwo yajananga nze abakazi bantama omukazi yatwala poloti yange mu lukujjukujju andi omukazi mu lukujjukujju gwe aba motivatinga naye nga akuzaddemu omwana lwaki naye kankubulira ekintu kimu kakyogamba munsindikirayo kuzaama ebambikola small problem gyendi ebyaddala naye kati era omwana alina shelta waafuna mu polotiyo omukazi yenna yina essaawa kuba kati ffe tukitwalanga olusingo maazi naye kati ffe tuli lwedde okukubirawo omuntu waffe nze ngenda kukwatayo kyenkutte nkikuwe Mary nkumanyi Mary I know you I have known you from scratch okutegeera naye kati era ngaogamba simanyi abasajja beegundi simanyi abasajja beegundi potential man aye ne muziri ensonga
Gabanga yagalako. Tobanga yagalako ba bintu bya mwana. Bintu by'omwana. Tobanga omanyi kati alina poloti alina ennyumba. Yali jukira kati ebintu by'omwana. Tubamanyi abavubuka. Omwana bwe yali agenda bwati. Omwana tatadde yamulegera kantu nakamu. Maama naye bwe nnyini mukazi wattu. Naye ali awo yetetenga gibwete. Ne tujja beera outfit yamba. Tuli bantu. Omwoyo gwe gwanga kutukwatako. Naye mbadde njagala. Ngenda zikwasagana. Nze kimanyi oli munyiike naye olwokuba mu ne kamera kekutunuddemu olaba wenembeera naye newe jangu ku ofisi yange ekyasaamu. Tobanga oyagala kudduluza mu kasuna mbyokusanga manyi mutandikira mu kusangiriza abavubuka. Mukyala Ssuuno ono ebiseera ebisinga oli muntu wange ate n'ono muntu wange so siyinza kwebbululira mu tomanya ebiyita ekiro tubasanze na munsiko ebiyita ekiro abadde amaze ennaku 2 tumugenda temulaba abadde amaze ennaku wuuyo engeri gye weeteganga ka smart wire eka oli ku mukazi alina poloti ye toyagala kubba gwe poloti yagizaayo omwana ono mulabye smart boy keetega hadisamo boy komawo wano omukyalo ono alina poloti ye okitegeera bazimbamu n'ennyumba kati keetega kaagala kajje kasulire otulo obwereere kabesete z'omukyala kamale kamugamba okawulidde nange nayo n'alaba era obwedda bwakatuwulira ati bwagamba ki wamatoka mukutu musigala ku bano bayaye b'e Kampala Meri begendereze buli muyaye aba muyaye buli muyaye alina omubba buli kasolo kalina ensolo ekalya mukwano wegendereza oyo muyaye si trust